Mami kadima banange webale kuweleza na mayanja ni kabogoza tusima nye mpeleza ya mwe muna ye mami kadima nino obuzibu amanya gange nze fazira nze gola bandiyo mani mazeye banganga nkola na yewe nalie Uganda na tuwali ni mwami wange nga tukole milimtejita ambula na tutesa nze ngende omani nkole yes gale wakanga labirira abana kwe milimjali tejita ambula tenge no mchiyumba batu gamba bakula muna ye ngangenda omani mazeye banga mbadde nkola mpereza omwami wange sente azimbe alabirira abaana era nga tuzimbye nyumba mwami kadima oyinza kikiriza nga nyumba yaffe mweri naye munnange nkubuulira ki mwami kadima omanyi omwami kye yankoze omwami wange mwami musoke ekitebi ng'akwata ennyumba yange ng'agiteekamu omukazi zino zonna ennaku mmukubire ziise mmukubira takwata mbuza abuze ekiro takwata mbuuza omu ku banneiba baffe ng'alyoka ngamba yawasa omukazi ali mu nnyumba yange sente zange ze nkoledde ebbanga nzimuweereza omukazi omusajja sente zange azikutte aziwasirizeemu omukazi mwami kadima mwami kadima mpulira ennaku mpulira obusungu mpulira nsaba okubireko ku mwami musoke simanyi kwomugambe bw'aba asobola akwata abaana bange abatwale wa mama wange amanyiyo bwenaba nkomyewo yakubeera n'abaana bange ndaba ekyokkola mpulira nkoyo obujozi bwe mwami kadima nkoyo obujozi bwa musoke musoke anjoza ekimala ndye n'ombonabona bawalabo omusanya zinizanga ziwasirizaamu abakazi nkusaba omukubira oyogereko naye abaana bange abatwale wa mama wange nze njagala kunganya sente zange zonna zibale kuba buli sente ze mbadde muweereza risiti zaazo nziyina meseji zeeraga kuno bulungi baba bw'abadde ng'asindika zonna risiti ng'azindeetera nzirina eza sente zange ze mbadde muwa akunganye sente zange zonna musanga nazo nzaagala kamanyiro na jogo. Okay, kali oba kambuli de mwana watu gambye fazira. Kali kankubira mwami agamba nti mwami musoke mpulida yogera ke kigambo kitebi ndoza abira kitebi kali katugende tulumbe ndabo ba mufuna subulok banga njogera kona ye tulabe. Sebo nkula msiza. Sebo. Njogera kune mwami musoke. Yes sebo. Obulamu buli butya. Obulamu tobadde mu bibulu. Kakati muzeyi. Yes sebo. Yenze kadima nkubidde okuva ku beti wano. Yes sebo. Nga nina benjagala okunyumya mukono awe. Buzibu ki obuli bwate? Kakati oyina omukyala. Mukyala. Bamuyita Fazira. Yitagadde bulungi sebo. Kakati. Mukyala wuyo alina ensonga z'emulugunyamuko. Aha. Ky'ova olaba atukubidde. Ekisooka tugambye nti wawasa. Ate bamulimba tebamulimba kituufu. Kituufu. Na wasa Okay mwade mkulagana burunji na ye anti kakati na wakumani chitagede burunji na ya ya kubulide songa wakina wasa anti bendagaru ukumanya ila kubulide bangu miaka mikaja mazee weru nta jingambi tuli muntu ngaze wanji tuli muntu ndi muntu sebo sebo mchalo ya mazee miaka na wakina miaka etano wa weru hali miaka etano wa weru ndi musaja sebo nange ino musai era systemu yobutunde nange sigala nange ntuma nikutuma kati emyaka etano mukama wange. Okay kakati ekisooka lwaki wabasiriza mu nyumba yammwe kubanga ente nyumba yomwagizimba mwenna kakati nkubuuza ke kibuzo kimu nze wasanga ali mu nyumba yange nenkuwasa nga nagizimba nawe bayiyo kuba nze yawasa sikyo nze yamuwasa namuwasa nemuteeka mu nyumba yange naye abakazi bajjawa bugamba nti wofunga omusajja n'ennyumba naye bayiyo ogera mu nyumba yo naye ennyumba ebayiyo kati kiki otegeeza anti si nyumba si nyumba yange nyumba iyo muwawasiriza kuba nange era namuwasa buwasa nemusa mu nyumba yange sika nti nobayansanga nga ndyawo nti oba sinazimba no yansanga mu nyumba yange nemuwasa nemuteeka mu nyumba yange so nyumba yange agambye ennyumba gye mubeeramu gye wawasirizaamu
gizimba na ye. Obanga na gizimba na ye, fashi yagende weru. Anti yagende weru kwa hii. Kwa ina maka. Katika kankubuzi, tugende mpola. Sente za kuweleza ugende buraya za kula, tezi kunyumira. Kubanga ambi ya kuweleza sente, kutetisa sente, ele chukuru, ayagala sente ze. Alika kati zaba yo. Gende mpola, tugende mpola mpola. Nyala huli omwa, ategelegele mune. Uwe mkama wangu. Mpulida. Yagende ugende weru. Nga taina sene, taina mulimo. Chamu tuwale weru, kukula kufuna kasente. Atawe ya zimbadi nyumba na ange. Kati wenzimbe nyumba, nye wali, aba zimbe na ange. Kakati sente zizi ya kuwa zaba denga kutelesa. Alika, Zuziriwa. Alika kasi wakuba, ilo wuzibu wuli wo. Taina kukwandi kinti ya wadanga mpasa. Nesi dala, ya gendo ugena nga tuina habana babili. Si habana ba uzabali achi. Bali achi, bali achi ya jitata wabwe. Sente za wadanga mpeleza anga. Ila nga ziwa mbaba nave, akitwa ya wadanga bafi. Ate sente, sikuwa musajia. Kasi ni musajia, kati kati ya gende wili kati afuna dola asinga kati oku ingi zaka sente. Mwami msuke. Sebo. Nchisoka chilichi mwa mchala binu bia antumie. Aha. Okuwasa kutaka kutakuganye. Bia singo kuagala kuata abaana abo obatwali wa mama we omanyiyo ali kakati ensonga yolaba nze musajja si kyekyo ate giri misayi jange ali kati nijja ko nti abaana banga ate batwale anti ayagala babere na mukyalo oyo ate mukyalo actually omukyalo no gwayogerako omukyalo no bambi abaana bange bano abagadde nnyo abalabide bulungi era sina kyentu ma abagala kyenkanyi actually nze nwa okusanga omukyala yagala abaana nga siba bingo no wali kati ate nze abaana bange ba mu ndumbe zange musayi gwange so yagwejjako. Kati senti tukoze tia. Kati senti nga nkugambye senti abaza badenga kutelesa. Ate kati zili wangu gabi senza bada mpeleza nga za kula bila bana bana bafi. Abana wala biya na senti meka. Echo si chukulu wala senti meka na ye chukulu wala bala mu kote kuli kafu. Kakati echoka chilishimu umchalo unu wana agenda na kuropa mateka bagenda kusiba ne bisunzu wa bisule mtoi. Alika kati ajakubanga ne okche sima yu baba denga nga bisunzu zampa nga wazwandika wabanga ilo kakafuwa gine mkoti. Ntawela mpanga sente sebo ya gala gene ni mkoti ya gende ati kati wene na yo manye mwema yo ude wanga mbali nabia ni mkola mugambe nti mwami msoka gambe genda mkoti wabanga inovu kakafu obula gani tawada mpanga sente agene mkoti tu nja kutuka ne koti nyumiruo muziki nevi sasa chigenzi chigatia ni Kadima na Mayanja ni Anko Kabogo beat for